SB4 yali yakoowa dda ani. Otyo? Okugamba yali yamukoowa dda, era mwe bageza okulaba bino ebyabo ebyokwawukana, nga bayawukana dda, nga bazzenga bafuna entalo oba emiyombo. Aisha. Kati Aisha ye talinaamu nsonyi kwonoona amaka ga munne? Obimanyi naawe, like ofuna omusajja mukwatire ddala, wabula sikakasa bulungi, naye temanyi. Aisha waba yagadde omuntu, aba amwagadde. Baba yawukana, yali yayawukana ne taata w'abaana be. Wayina alinamu abaana babiri abalenzi. Taata bamuyita Shadrack, naye takyakolagana naye, ayagala SB4. SB4 yali bakola nanteekateeka, alina okujja mu London soon. Abalongo abaleke e Kampala. Kugambye omusajja ffe tumuyina. Aisha omusajja amuyina, amutwala, oba mwagala oba temwagala. Naye batugambye Aisha mukyala mukulu, myaka 38 ku SB4. Omukazi yateekamu. Omukazi yateekamu ssente, ate Aisha abeera nnyo ne Rita Kaggwa. Obamanyi, okitegeera, bakwatira ku musajja musiibule, the likes of Rita Kaggwa, bakuba bakyala bakulu beefaako, balina ssente, n'ekirala balimu ebintu by'akalogo kalenzi, okitegeera, waba akwatidde ku musajja musiibule busiibuzi. Nina bye nawulidde mbu oyo omukyala bayombakoko ne Ani ku masimu nga beevuma. Obimanyi? Bayombakoko ne Ani, kuba bikinyumiza. Bayombakoko ne Ani, SB4 n'anyiiga nnyo. Lwaki Ani attackidde Aisha? Ani yakebera essimu ya SB4. Okitegeera? SB4 n'atuga ne Ani. Kale oludda era Ani mukazi wattu abonyebonye nnyo ne SB4, naye kale bw'olabanga nga relationship tekyakola, mukitaaganya okwesiba kuki omusajja. Naye mmwe bankuba kyeyabe abali eyo ewala, mutubbengako abasajja ffe abalina okumpi nabo. Kola ssente, weeyagale. N'ekirala, olaba obeeranga n'omuntu, love eggwa mu biseera ebisinga. Wantwesiba wantu we batakwagala, olwokubanga omusajja abasajja obamanyi naawe, kitonde katono kati nno ali ne Aisha. Obamanyi, ayinza okuba nga ne Aisha oluusi amukozesa bukozesa, naye temmanyi. SB4 ayagala Aisha n'obulamu bwe bwonna. Wangi maama. Yasazeewo, olaba yasazeewo ku luno n'okuleka Ani mu public, bulijjo bakibikabika, bakikwekakweka, batulaga nti no relationship yaabwe ekyali, naye olaba bamaze ne bakyatula. Mukwano, takyayagala, basazeewo bateere ddala. Naye mukwano gwe yagenda okwagala SB4 yali takimanyi nti musajja mufumbo? Yali akimanyi, naye naye naawe obimanyi, tebankuba ate jjukira, like nga ozaddeko omusajja, abasajja baba babbula, baba baagala fresh blood, bano abatazaalangako. Kati bw'ofuna gwofunye, mukwano, lemera ku oyo, tota. Naye nga ye SB4 fe tumwagalira ddala, musajja mulungi, talina buzibu. Aisha akola mulimu ki e UK? Aisha nurse. Nurse. Kati abadde atera okujjako e Kampala okusinkana SB4? Ebbanga lyemmanyidde Aisha, kozi yasooka n'afunamu obuzibu bw'obutuuze, yamutawanyako, so yalwako ofuluma, ofuluma ki, ofuluma Bungereza, kuba yali kale tatenkaddwa ku mutindo, tegeera. Naye yakajja e Uganda omulundi gulinga gumu, gwe gwamanyi, kuba yabadde atandika okufuluma Bungereza, naye emyaka emirala gyonna abadde tafuluma. Mbu babalabako ko e Dubai ne SB4. Era Dubai yagenda, ekyatwala SB4 Dubai, yali neramuteekamu sente zonna okusasula hotels, biki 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 biki. Yali ani? Yali Aisha, kuba nze nasigala nkuuma abaana be. Nze namusigaliza ku baana. Bannange, kati ye omukazi bwe mwogerako naye, ye awulira atya okubanga yamenye obufumbo bwa munne, ate nga Naalongo nne bannaalongo bakolima? Omanyi omuntu nga teyejjusa namu, amagamba si ye yakwana, SB4 ye yamukwana, naye nziza. Bugambi ana omusajja waba takyakwagala otya? Kati SB4 takyayagala Ann. Bwe yali agamba oyo ow'e UK. Abasajja nammwe temubamanyi nti omusajja asobola okugamba omukazi omupya, mukazi wange simwagala. Kati abo abalongo Ann yabanywa mu mazzi. Simanyi, wabula n'ekirala kyetulowooza ffenna mikwano gya Aisha nti SB4 ayinza okuba nga akozesa Aisha okufuna empapula okujja e Bungereza. Ekyo nakyo kisoboka, munnange. Kozi bayinza batukozeseza nga baagala kujja eno Bulaaya. N'abeera naawe omwaka gumu ne yeekyanga kyangu banaddira family. Naye abasajja bamanyi balinga baana bato. Naye kati budde buno Aisha SB4 amuwuliza mu buno obudde ku mbeera eriwo? Ee, boogera bulungi nnyo. Omukyala ali eno nakakule kuba yasoose nakweyaga nti kasooke bawaayirizeemu Maama Fiina ku SB4 nga ye alya butaala. Naye abantu bagenza okifumiitirizaamu ne bagamba nedda, nedda, nedda. Ekimudepressingamuuko olwokubanga face y'abantu babadde bagikoze eki, bagitegedde, naye yasigadde yeekaza. Naye yatandise nga bagamba nti nno Maama Fiina oba naye akolagana ne Maama Fiina bulungi. Kale mukwano, obugambo bwe obusembayo eri Nnaalongo waffe Ann Taylor atulumya omutima. Agume, agume. Omusajja saawa yonna akyuka, ate omusajja tebamukunyumiza. Akole bukozi, ssente z'abasajja beebo, aba asobola ajja tukubeeta eyo. Oba tumusindike Saudi? Ayi, Saudi ayinza obutasobolayo, Nnaalongo. Ajje, ajje tukubeeta eyo, anoonye ssente. Abasajja beebo, omusajja takwesiguza, saawa yonna akyuka. Naye like musanyufu kuba ensonga like omusajja yamuyina, akyamuyina mu ttaano. Ate ng'ono Nnaalongo ffe tumulina ow'e Kampala ani? Temuyina kyemutugamba. SB4 baabamuyina, like ata like bakyawuliziganya ne Aisha, like enkolagana yaabwe.